Definitely the issue of alternative crops will come after the mindset of the people. Abakungu b'ekitongole kya Uganda Health Consumer Alliance ekirwanyisa omuze gw'okukomonta sigala nga kikolera wansi wa Ministry y'ebyobulamu kisabye Paalamenti eyise mangu etteeka ku nsonga eno olw'omuwendo gw'abantu abamukomonta okweyongera so nga takoma kukosa bo bokka wabula n'abaliraanyeewo. Omubaka Ronan Nsiima atuula ku kakiiko ka Paalamenti ak'ebyobulamu ategeeza nti etteeka lino terikugira abalimi n'abatunzi ba TAABA bokka wabula essira balisa kuba mufuuwa mu lujjudde kubanga kino kikosa obulamu bw'abantu abalala. Abantu baffe tebamanyi kituufu kirimu naye tulowooza nti bwe tunagenda nga tubannyonnyola ku maradio kubanga twagala genda ku radio zonna okunnyonnyola abalimi ba TAABA ekiriwo kijja kutuyamba okutereeza ensonga eyo ate nga ne tulwana ne ku bulamu bw'abantu abo abatannabafuna buzibu okufuuwa sigala. Ayongeddeko nti abo bonna abaziba mutiisatiisa nga bwe batagenda kumwongera kisanja singa etteeka lino liyisibwa nti byappa kubanga ebitongole bino naddala ebitunda TAABA bize bibuzaabuza abantu okulaba nti balemesa etteeka lino okuyisibwa. Bakukubira amasimu bagambe ekifo ekyo kitee kiveeko kigenda kwonoonera naye waliwo lwotunula amaaso go n'ogasussa ku kintu ky'akalulu naye n'olaba obuvunaanyizibwa bw'omukulembeze kiba kituufu okugamba nti oleka abantu abangi okukwerera olw'okubanga oli oyagala kalulu. Baguma Tinkasimire omu ku bakulira ekibiina kino agamba nti bagenda kukola ekisoboka okulaba nga Paalamenti eyisa mangu etteeka lino. Etteeka ligezaako okuyamba nze naawe abantu aba bulijjo abakosebwa abafa olwa TAABA. Ate ababaka ba Paalamenti bonna mu ggwanga bakubiriziddwa okuddayo mu bantu be bakiikirira basobole okubayigiriza enkozesa y'ettaka, entobazi n'ennyanja. Babituukiddeko mu hoteeri ya Protea wano mu Kampala abakungu ab'ekitongole ekirwanyisa ennyanja Nalubaale ekya Hope Lake Victoria bwe baadde basomesa ku ngeri gye bayinza okwagazisaamu abantu ennyanja eno. And this is about community security. The community itself taking security in its hands. And when we started the project, the BMUs were fighting each other. Which site has more fish, and why do you patrol my site, why do you come and fish more from my site, all sorts of issues. Ababaka basuubiza okulwanyisa abantu aboonoona ennyanja eno mu bitundu bye bakiikirira era babakubirize ku ngeri gye bayinza okugisimbako emiti okusobola okugitaasa. Era kati kitugenda okukola ng'ababaka ba Paalamenti okulaba nti tukitunda mu gavumenti, gavumenti nayo egigule